Aba Advent abeegatira mu kibiina kya Kampala Central Division Entrepreneurship Department bakunganidde mu bitundu by'e Kawempe okubangulwa ku nkola ya business ez'enjawulo. Bano baaniriziddwa mu na business omututumufu Benoni Lujja ng'ono abasomesezza enkola ez'enjawulo ku ngeri y'okutandikamu n'okutwala business mu maaso. Abeebazizza olw'okunoonya amagezi era n'abategeeza nti okukolera awamu ly'erimu ku kkubo agavaamu obugagga obw'amangu. Mwebale nnyo okweresa buli kimu kyonna, ne mweresa ssente zammwe, ne mugatya zino abaana bagenda kuddayo, neera zino kanziweeyo ngende mbereko ne baani ne bannange. Omusumba omu yali aŋŋamba nti aa waliwo buno babuyitaani mwe mubumanyi. Ategeezezza nti bannayuganda tebasaanye kubeera nga baminisita ba Uganda abagenda ebweru ne bavaayo ne biddole, wabula basaanye okukoppa amagezi ge baleeta okukulaakulanya eggwanga. Genda okweba mu nsawo zaabwe nga batuuse Entebbe nga mulimu biddole bugoye bw'abaana yalwingisinogati ku ssente zaffe ez'eggwanga. Gwe bw'ogenza olabyeyo biddole, tolina kintu ky'olabyeyo kyonna kye tuyinza kuyigirako. Sasa kakuta ni yeti kabuli chimucho na naja nubu kutaka sana uli chibuta na adisafu kunga abantu be tuve mumbera stani jatuteka. Mubasome sabalala umubadde Obedi Beni owa Youth Platform Africa abalunde embuzi Vincent Kasozi owa Bangafi abasimbye ebibira n'abalala nga James Kayita ng'ono yabadde omukubiriza w'omusomo guno. Era ndi musanyufu olw'enteekateeka bw'ezitiisi nga zigenda mu maaso. Nawe ku kyalo gy'oli osobola okuba nga okola enteekateeka zezimu n'osobola okuba nga weenyigira mu misomo okusinga okwenyigira mu mbaga gy'ogenda n'olya ate enkya n'ofuluma bye walidde n'oba nga tolina ky'okoze. Kayita akubiriza ba Advent okujjumbira obusuubuzi kubanga bwe bwetoloolerako buli kimu mu ggwanga, ate era n'abasaba okubeera abeesigwa eri Katonda. Genda okole obere tageti waka ng'olina ky'oyagala bw'omala okuŋŋanya capital gyange n'obusuubuzi okola otya, kubanga tosobola kugaggawala nga bakukozesa. Yesu nga wetwagamba ne bannaffe abakozesebwa tubaterewo ekitongole n'obukulembeze tubasikirize tubalage ku birungi balabe ku sente nene bafune omwoyo gw'okuva mu buddo obukozesebwa. Ababanguddwa babuuzizza ebibuuzo era ne baddibwamu nga boogedde ne ku bukulu bw'omusomo guno era ne bategeeza nti baganyuddwa bya nsusso. I'm just asking elder, how do you guide someone? You're there, you have something that you would want to build, but you feel you know where you're going, but you wonder how you can raise that capital. Tuchirabye nti ebintu ebikulu nnyo financial education, financial literacy bikulu nnyo kubanga fenna bye bitubeezaawo mu nsi, fenna buli muntu yenna abyetaaga.